Ekikwekweto ky'okufuuza abeenyigira mu nvuba embi kiyingidde ku mwalo ogwansazze ogusangibwa ku nnyanja Nalubaale oluvannyuma lw'okwogerwako ng'omwalo ogukyasinze okukulemberamu eky'okuwakanya okukwata obutimba bwabwe kyokka nga tebutuukana mutindo. Abalwanyisa envuba embi bafuuzizza omwalo guno nga bagenda nju ku nju era obutimba obusoba mu 7 busangiddwa nga bukwekeddwa era ng'obwedda balagira bannyini bwo okubwetikka babutwale mu kifo gye babadde babookera. Mu kwongera okufuuza amayumba nga banoonya obutimba musangiddwa munaamu abaddewo n'obutimba bw'ensiri kyokka nga babukozesa mu kuvuba era nga babuuzza lwaki bakozesa obutimba obwaweebwa okwebakamu ensiri obutabaluma ne babuteeka mu kuvuba nga beegana nga bwe butali bwabwe. Waliwo omusajja gwe balagidde okuwaayo obutimba ne yeerema n'adduka nabo kwe kumukuba mutiya gaasi mu kibiira gy'addukidde akomyewo kyokka n'agaana. Ku mwalo guno kubaddeko n'omukazi akaabidde obutimba bwe nga babutwala ng'alaba nga gwe bakomezza bw'atyo n'asaba obutimba bubookere awo kubanga ali teyeesiga gye babutwala. Saale eri n'obusiri bweyingira ne mu nju yo gw'otutumye ku mulimu oba gw'otulagira ekyokola yingira neri ku maanina muleke. Lwaki ogamba bakakumire wano? Nobankwata ku zimu nkwata onsigaza mubaukwata. Mu kikwekweto kino abamu basangiddwa n'obwennyanja obuto amaato agatatuukana mutindo era nga bamaliriza gonna nga bagasaanyizzaawo basobole okuziyiza envuba embi ku mwalo era nga bavubi ku myalo egyetoolodde ennyanja Nalubaale basanyukidde ekikwekweto ekikoleddwa. Tusaba bayongere mu maanyi twongere okuba nga tukola omulimu gulungi n'okubeera nga tumalirawo ddala envuba embi ennyanja ebikulu bisobole obutimba obukwatiddwa buteekeddwa ku muliro ne bwokebwa ng'akuliddemu ekikwekweto kino Bernard Onyang ategeeza nga basazeewo okulumba omwalo guno kuba aguludde nga baguliko beenyigira mu nvuba embi kyokka nga bakulembeze babiigaana. Kino ekizinga kye kizinga ekibadde kikyasinze okuba nga eri ku rediyo buli ssaawa nti envuba bubi kubanga tusanze ebitimba nga bijjudde mu sitoowa ne tuwongerako ebirala bye tuwongeddeko almost roughly tulina ebikokoto ebigenda mu 7. Kamba maji gye bayita monofilament tumanyi muwendo kubanga bebeera trailer ejula so sente ziri wano ezoonoonekedde mu bavubi olw'envuba embi zigenda kumpi mu bilioni namba ya sente z'eggwanga lino mu Uganda. Ronald Kakoza yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV1.